Mwabula kwe kumira kumukutu ogwa Ugandan lifestyle. Anze sega wa Morishid. Kati, kanso na lukola luyimbazi ono nasuddewo omulimu mu kibiina ekya DP. Ono abadde omuwabuzi ku ludda olw'ebyamateeka mu kibiina ekyo naye agamba ebbanga lyalabye liise emabega nga DP yava ku mulamwa kwe kusalawo awandiika omukugu gw'ebbaluwa ng'alaga nti akalimu akasuddewo. Mu mbeera bw'etyo ono si yasoose okubeera ng'ava mu kibiina ekyo ekya DP ajjukira kizze kyeyuzayuzaamu eno wavaayo wano aba DP bulooko ate abalala ne bavaayo ne beesogga NUP n'ebibiina ebirala. Kati mu mbeera bw'etyo ono agamba nti ekibiina kyava ku mulamwa ogugwo kyatandikirako era talaba nsonga lwaki asigala akirimu. Ekibiina bwe kiba nga kiraga ate kikolagana ne gavumenti eri mu buyinza ng'ate yaalaga ebyo gavumenti byekola takkiriziganya nabyo ki ekyo kyabeera alimu era wano eno n'alaba ng'akuttemu obubwe n'atambula asinga. Mu mbeera bw'etyo ono akyalina enteekateeka ze okwesimba mu Kawempe North. Jukira eno Kawempe North sofa segirinya naye yalangira n'agamba nti nkomawo kuba ekisanja kino kye tulimu eky'amazima siconcentrate nze kolera bantu abannonda. Segirinya yajjayo omubaka Latifu Sebagala tumanyi oba ne Latifu yakita oba akyayagala okusonga naye kati we twogerera ne kanso nalukola luyimbazi yeegasse ku mugenda agamba nange windi era mundabire ddala. Kati bwe yabuuziddwa ku kibiina kyayinza okubeera nga yeesoggamu agamba nti akyetegereza tayagala kupapira bintu ayagala alabe kibiina ki ekiri ku mulamwa era ebyo byakkiriziganya nabyo ekyo ekibiina kinaaba kikkiriziganya nabyo akyetegereza newankubadde abamu bamugamba weesoga NUP weesoga NUP but ate NUP sofa tulaba Muhammad Segirinya akyali eri kale bikyaliwo ebityo katulabe gye binaasemera. Omukyalo ono gwe tugenda okwogerako ye Faridah Nakazibwe. Faridah Nakazibwe abantu abasinga wane eno mumutegeredde nnyo mu mawulire ne relationship zabaddemu ez'enjawulo kuba yaliko awo ne amyuka chairman wa NRM Moses Kigongo ate n'abeerako na Omar Osalio yali abeereye Dubai. Kale nebibeerawo weebityo. Kati yazaala omwana ow'obulenzi naye abantu ne beebuuza omwana afaanana atya omwana yaliwa. Kati ono asazeewo n'ajjayo omwana we ensi esobole okubeera nga emulaba. Abantu abamu ensangi zino eno tebaagala nnyo kujjayo baano olw'ensonga abantu ku social media munnaye kati tebakyategerekeka oli asanga omwana omuntu n'amuvuma. Ono omwana afaanana bw'ati ono afaanana bw'ati mujjukirawo kye baakola omwana wa Grace Khan. Kati ono ndowooza naawe baby mumulaba tatidde kubeera ng'amuggyayo era n'alaga ensi n'alaga nti yonna yonna gy'abadde mu kamooli avuddeyo kye kiseera naye atambuza obulamu. Akatambi kano eno yasobodde okubeera ng'akeekwata onookolwejjo ku Independence Day era n'alaga essanyu lyayina ery'amaanyi. Ono yaliko awo ku NTV ng'asoma akawungeezi era n'akola awo ne mwasuze mutya ku makya. Era y'omu wano eno ku baana abasoma amawulire naddala gwe baali beegomba nga bamwegomba nnyo engeri gy'akolamu ebintu byekyo kussa n'abo bapresenta nga beegomba engeri gy'ayogeramu ng'ali ku TV oba ng'ali mu programs ez'enjawulo. So mu mbeera bw'etyo Faridah Nakazibwe avuddeyo mu kamooli n'alaga ezzadde lye. Nze Sega Morishid.